ndise neche echa security. Nze ndi mubaka wa parliament tulaba abantu bagenda baba targeting ababatta kuba abamunalabye focus ya mumujitadde nyono kumusumba yakubiddwa amasasi naye abantu bangi bali mukutibwe eyo n'abalala bawambibwa ekirono emisana era wetubanjajja n'omuseveni bana abaana be wasibira ekitalya n'abalala abatalina musango tukitegeeza ng'ebirobyo bikyaliwo ne bannammwe kubanga bw'obeera mu magye ebiro bituuka nze nsoma nnyo Bible sebo muweesi nga ggwe naye waliwo kye bayita ebiro buli muntu alina ebirobyo okutuuka oba okuyitibwako kakati mu budde buno bwe tulabanga abasumba babakubi ate n'abasumba bonna kale kale ko kuba abasinga bakumi wa majegese FC Yezu baamuvaako dda mutasobola bakuuma buli kereziya kanisa gyotukakejo naddala mu bapasita okuleka tebandeke SFC ne pasta okuleka tebandeke ne pasta n'omusumba muwanguzi abo bo musumba muwanguzi je musabo tebabakuuma tugatalina mundu nange sina wadde mugo na wano tulina wo na wano tulina wo musumba tenywa ya musumba tebandeke bande jera bibye ye kata 10 wa bese ne yeba no balaba amanyi ga Yezu bagavaako dda bonna tebakyamulaba weera bonna batunuulira kitaabwe ali mu siteetawusi n'amagye gabawa njagala kubagamba basumbamu abakuumi ba SFC ebyo byonna byansi bibamaliramu bwereere siraba lwaki ate mutya endiga zammwe kuba endiga ze zibawa ekiweebwayo endiga ze zibaweesa naye buli kanisa gyotuukako naddala ezaba Pentecost abe SFC ne mundu wali ne beetala olumu n'oyagala n'ogamba nti oba wano bano nzize mu kifo kikyamu n'olwekyo tubalengera era zibasanze basajjamu abasumba kati abeesiga SFC osinga Yezu akagambo kange kano kakwotinge oba ojja kasalamu zibasanze basumbamu abeesiga amagye ga SFC okusinga Yezu zibasanze ne bwe bana abakuuma ne kajegerezo zirina we zikoma kyemukola mujje mukole ebyo ebiriwo kubanga kisinga okunewunyisa muti akyenjiga zammwe okuba nti namwe mukuumibwa n'okusinga bannabyabufuzi minisita aba yakayitawo ne kabanga lya SFC ogenda okulaba n'omusumba naye bamuyisaawo n'emmundu nga zikajegere zimuwerekera naye muswaziza nnyo ekereziya muswaziza nnyo ekisibo kya Yesu ekyo sebo nkimaliriza ngomaliriza sebo ku security era gye mbadde maliriza nayo yegatiramu ne ROC aberosi abasinga babivaako dda government isobola kugamba bantu ba mu byalo nti ekijiganya okuteekawo okulonda nti sente tewali sente weziri ne bano baganye ku prioritizing ate mwe temweyibaala naddala na lebo nakawoya abantu abagenda okwesimbawo eno government ebireeta kale genderere teweewunyanga okulonda kuno kwongezebwayo nze nkirengera kubanga n'ennanga muntu zonna mu ggwanga zigenda kugwako mu mwaka guno ennanga muntu zonna mu ggwanga zigwako mu November 2024 ng'olwo tusizinga okuba bannayuganda nga tetukyali bannayuganda era Uganda yeyokka mu nsi yonna ey'ebyafaayo omuntu w'asobola okutuuka ekiseera ng'alina kusaba gavumenti okuddamu ofuuka munnayuganda okusaba obutuuze kakati ekyo nakyo kyateekebwawo ate kyensaba n'okulonda ROC bwe kunaaba kuzzeemu bane n'omutwalo gwe tuwa ssentebe w'ROC nagwo gwakujooga awali omukka tewabula muliro Honorable Lutamaguzi njagala kuta sebo kensembyayo nga ngonta mukama wange nga ngenda twagala kusaba mukulu Museveni abantu abali mu Uganda kati babonaabona abasinga obwavu emisolo egiyitiridde government yewola buli lucha kati twatunulidde public debt ya standing ku 97 trillions amakubo gafa amalwaliro gasigala kuba bizimbe neche tukusaba sebo kwe kukendeza kukwejalabya omukulembeze weggwanga twabadde wane Rwanda president waya atambula ne moto katano naye gwo otambula ne moto makumi ana ba ministers bobo nabajuza zikabangali oluseregende lwa ba minister 82
bala DC deputy la DC neba advisor abatasobola kuwabula kubanga kakati abashinga batugamba tebasobola kuwabula mukulembeze wa gwanga kubanga aline ntondo muyeta wabulwa iyi abo bali banabo sha wali emyaka watu chakati itagato kuwabula nolwekyo sebo kino kikugamba ne wakuba dendi mubaka wa parliament abantu embeera mbi mugezeeko kunonya obutale bw'ebirime by'abantu betukikirira abantu bali eyo bali bubi mugezeeko okukuuma obulamu bw'abantu abali ku nyanja abattibwa buli lunaku amasasi gavuga ku nyanja abantu battibwa abatalina musango nolwekyo feni we yasengula abantu be yasanga abaasengawo myaka gy'ataano n'abagamba agenda bateerawo satellite city nti era ebizimbe ebigenda oteekerwawo bebamu kuba beneficiaries abagenda okutandikirwako ne tugenza okucyekanga ng'abanene mu government mutaddewo agazimbe gamwe kutaka lye naggulu wano ettaka lye sango be eddene eri abakulu lye mwegabidde tuwulira nti no president yabawa abakulu olukusa okutema atema ne muleeta ba investor ab'ekiyaaye abali wali ekyo nakyo tugenda kwabika nakyo era tugenda kituuse wa speaker n'ekisembeyo ku bitandikirwako abakulu abeegabidde ebisaawe by'abaana mu Kampala mbusimaite mugambi bwako abalamuli na simanya abanene aba state house mwe mwekweka mugongo abalamwekweka mubalamuzi mbusimanya omulamuzi yasaze biki namwe ku mulundi guno namwe mulina okwatibwako sebo mukama wange tugenda kuteekawo era nsabo ojja kunzikiriza mukulu Evans okusaba twagalayo ba lawyer babaita ba pro bono lawyers amakumi ataano abagenda okuyambako ku bantu abatalina mwasirizi okubawolerezaako ku bibanja era nja kuleka esimu yange bw'oba oli lawyer ng'osobola okujja n'owolerezaako ku banaku abatalina babawolerezaako wegatte ku ttiimu ya feno twetaaga baloya amakumi ataano bayita ba pro bonos nga kati noonya anamwenda nze asooka wafuuse looya bw'oba wafuuse looya ebintu ebyo ba looya kasita emisango batandika ogiweereza ku lediyo owulira bawoleza ku lediyo nze we namanyira nti ensi efudde looya kasita bava mu ofiisi zaabwe ne batandika kudda ku maradiyo kwe bawoleza emisango nezi tv abantu awo esubi ne linzigwamu kakati ntandise n'akakettaka mukulu Evans kubanga kye kisinga obukulu kati balooyazi twetaaga amakumi kati tusigazaayo waliwo basatu benafunye kati twetaagayo nga anamu mukaaga naawe nkugaseko kanso tebandeke twagala kukolayo ttiimu yaffe ng'ewolereza abantu bwe bagoba ku bibanja abantu bangi babonaabona olw'obutamanya mateeka kike gagamba era ngenda kukwatagana n'aba ministry ya lands kati nga waliwo etteeka lye baleese nti buli alina ettaka alina okuba n'akasanduuko ka post office niye nkyabuuja kikwataganira wa akasanduuko ka post office n'ettaka lyange kakwataganira wa kakati ebyo bye twagala okulaba mukyala n'abagoba n'abantu abali mu minisitule ya lands ebyo tube nga tubikwasaganya gwe omuntu ali eyo wansi ne wakubadde ng'oliwo NRM abamu tukimanyi nti muwagira lwa butamanyi abamu temumanyi nsi bwetambula tekikugaana kutuukirira ofiisi yaffe okubayamba naddala nze ng'omubaka wa paalamenti kati ekyo sebo ntandise nakyo ekyettaka kubanga nkiraba kikulu nnyo kigenda kuba ky'amaanyi nnyo abantu bangi eyenakasongola wawa bali mu kubundabunda kyannaku nnyo okusanga ba internally displaced people ng'abantu bali mu nsi naye nga babundabunda ng'awatali gavumenti kati n'ekirala kyenjagala okusaba jeno Museveni omwaka guno gutandise welfare y'abamajerozebweko n'abapoliisi mpulidde muboogerako naye abasajja bano bazira nze owa poliisi ne bwonkuba sikufaako olina okunkuba kubanga yembeera gye baba training nze muli bubi n'abamu temukyalina temukyerabanga abantu tulaba essuubi libaweddemu osanga owa poliisi asula mu kiyumbayumba omusirikale atandikibwako ofuna otya emitwalo 48 ng'olina ne famire nga bano abakulu ssente z'eggwanga zonna bazeeja abaatiramu ne famire zaabwe Museveni atambula ne konvoy ya motoka nga 50 baminisita bezibe n'abatalina makulu bonna obalaba babawerekera n'obuuza lwaki ezo sente tuziteeka mu pulu ne tuzimbira abasirikale nyumba ate pulezidenti ensonga eyo nali manyi nti pulezidenti oba kala ayinza okuba tannakiteeka buteesi mu nkola twali tuyambiddwako ne wabaawo incidenti eyagwa Somalia ate abo babayisa bubi abe Somalia katono nnyo incidenti eyagwa Somalia neeraga nti nno
batu wala abantu abo abala ne batasasulwa abantu ne balekana abantu abatendeke mu bifo we bali bye bali nogenda mu ne batu wala abantu babwe ngandozo becho president kyandi badde kimugula amaaso nayongera okwongera okutunulira ensonga y'ebyokwerinda security okuvira dala kuwa police paka kuwa amaje kakati president goyogerako alabika takyali mu control abafuge gwanga lino balala bakodomi be nabe mikwano be bakole fujeryo be bakola president wabanga alini touch aluwoze kumbera ya abasirikale abamaje ne police kati kyovola ba ne security yeyongedde twamu wa magezi nti bu police post buno bogenzo jawo buzewo bulesa lot of insecurity omuntu onunale bonaka we yajja kugamba omuntu azo omusango nenga linatambula kuno mailo nga 10 okusanga wali police post je police je balekawo mbubano bali batyambu wali wabagala okuvunika government police post bona obwali buyamba abantu bagenda gabujja olwalero lya benteyo najisala najisawo ne pikipiki nakoma nakimane diba ngati wali wo osobola ngeri ya kumulondola kati olumu ne bayita momo mu byalo simayi batero gamba ne bayisamwe gali ngabagenda babba bano babba wali so kino tusabye nze siri wa police atena mu aba police tubasaba mweddeko waliwo zino ze bayita illegal arrests bagenda bakwata abaana nga babajjako sente atalina sente nga basindika ekitalya n'amakomera amalala gonoola bagajjude simayi babakwata ido ab'opikipiki ne babakwata buli ayagala okweyiya abuliddwa akasente afanda abuliddwa akasente eyiza kuwa boda boda owe namuyimiriza namubuuza bwamusanga nga alina byalina waakiri n'amugamba nti enamba yeesiwuuse nga gyobeera nti abapikipiki be bakola enamba plate n'olwekyo